bototulabo okusenya enviri twali mata naye ulabye mumbasa bibayiye enviri zasenya naye atera tukyaliko tugere mumbasa nemwanjagala emitwalo etaano musajja alina mwoki wa manda avagatunda ngasikayo ekisodde mu nsawo ngaakampa nga keyanjuluziza bwekati nga mugamba sooka okakebere tekaba akafu toyina na transport yakuzayo eri nayo myipanko gyokka tugere mumbasa ngampa emitwalo etaano lwagimpa nga tuyingira akaji nga nkazaako guli mulimu nkati nga gwe bwoli ku gugwo teoli tabu tiwaliwo gwotunia nogaana ye maamu no naamusobola ate bagamba eyeyambudde tatya nene gende mumaaso nga munnange nga tuyingira ate gyali emeka ndowooza ng'esatu ogwokuna emitwalo gye etaano giweddeyo ate eri tebiba bya munnange nti nsooka kuweweeta nedda atandikirawo gwoba tolina muliro gwomanya oba okima wanneyiba ffe byesitwagala kumanya ngaayongera bajja nga mukaaga era bonna nabatwala olunaku olwo omulundi ogwo ku ssente zaabwe kati nva ekyaza nga nzira nnakifuma ja noosembera mpolampola mukono nnakifuma nawe otuukawo tuuka nnakifuma ewasula mulema bitabuka baana bampuba naye wakkiriza eyo nnakifuma eyo kale oli ku mukutu gwa Uganda Byogere era gyesinzira okuba tengo otulaba oli ku lubogola simba empologoma ennungi eddembe era gyesinzira okuba tengo otuwuliriza tuli mumboozi ya mukafune the situation room oba eyaleero enaabeera etya simanyina kumanya naye nze Kakalaamu the answer athali ku kamera saidi ya Uganda Byogere tulina bibu organic and natural health product bakuyambako okubate nga bakujanjaba mu nkola nga bakozesa ebibala ebya butonde ovakedo ebikoola byona yonna ebibala ebya butonde so kubate bakuwonya sukaali alusaazi omusajja nga embeera yo agenda kkirira libido nga omukyala egenda ekkirira abannaffe aba biva organic and natural health product bakuyambako basangibwa ku access building wali lubaga road so kubate okuya Dr. Senjo bajja kubate nga akuyamba Amel Kakomo alomba dua era nga asangibwa ku Naluvule wali eri nga kabulengwa wasangibwa so kubate nga akuwonya ebizibu ebikutawanya emikisa ngo ine ebikutawanya byonna byonna so kubate nga omukubirako ku namba eri wasula screen yawo kijja kubata kikoya ddala bulungi nyo club 71 isangibwa saidi zebusiika nyongere okubate nga akujjukiza nti yo weeri okubate nga ekutaasa mukubate nga ekumalako ekiwubaalo so kubate nga ogenda n'odigida n'okyakala n'onyumirwa ebusiika we tuli era ku nnaku z'omwezi nga 14 mwezi gwenda kubeera guno gwennyini ku valentine wetugenda okubate nga tubeera kudigida kuyingira mutwalo gumu gwokka gwokka young d emmwanje saako ne Rebecca Jing wetugenda okubate nga tudigidira mpolampola maama wange kwanirizaako nnyo nange nsanyusa okubasanga onatwongezaako okwo ku ddoboozi tinange nsanyusa okubasanga okwongera okubasisinkana olunaku olukutambulidde luti okuva ku makya bwakedde butya bwakedde bulungi kuba siri mu lwadde ekyo nakyo nkyebaliza mukama yenyama notandika otambula mu bantu notandikidde wa natandikidde Mbalala Mbalala Mukono mpozi nga sinaba kwogera gye ntandikidde amannya gange yenzenyira mpani banje Rita erya munene lyerikola ssente mbeera muno mu Mukono ngati tugenda tuuka yeeyo mbere yasooke tutandikire no bwetuti kiki kyobadde okola leero kyembadde nkola mbadde mpitako ku mbakyala okulaba ku mbeera gye balimu ku by'okufuna obujjanjabi kubutabanguko obubeere mu community mbeera ki gye bayitamu bakyala kika ki bw'osimbako ennyesira specifically abakyala bensimbako ennyesira abakyala banneekolera gyange betukola omulimu nga gwe gumu banneekolera gyange abatunda amanda abatunda ebikati fe abakyala abatunda akaboozi mu Mukono ndako tuwejeemu nga nange mwendi wanji
kuba sisobola kuyimbirira gwa munnange gwa chapati ogwange ne nguleko emabega ogwange gwe gulina osooka ku mwanjo ogw'omulala ne guddako muyitirivu oganda ogwani nyirampani banje Rita erya munene lye erikola ssente kwegamba oli olubotuka ku street bwati alengeyo nagaa nti kangende ne munene era lye ryo lyokera abasinga lye bamanyi era bwona ojja ng'obuuza gali oba oliawo oyinza obutanfuna naye bw'obuuza erya munene n'omwana omuto akugamba nti wuuyo wawo oba akutaawo kwegamba yegwe alinga n'abakyalo bnantebe etaliiyo mu luganda ssentebe atwala abakyala abeetunda mu mukono mu mukono ani yakulonda abakyala bennyini be bannonda nga bava ku okusinziira ku mpeereza zange oba neneeyisa yange oba n'obwesige bwe banninamu tobabira basajja njagala bigatagata mmanyi bwe bava n'akakiiko katuule ne kampeeni ne zitandika okwajja mu mukono wano era kivulu kyayisibwa kiti ekyo ng'owangu nze siina musajja gwe nziba olw'ensonga omusajja yava ewe mumaka najja n'asiŋŋaana ewange w'empangisa akazigo kange feze mweze muyita looji mu looji omwo mwe tuwangaalira najja ne tufuna okukkaanya ne muyamba mu kizibu kye naye nanyamba mu kyange ekyange kya butaba na ssente ekikye kya butabeera na mukyala kaakati ngenda kubuuza ekibuuzo ekisookera ddala kyakutwalira bbanga ky'okuvaayo okweyanika mu bantu nti nze kino kye nkola era wava ku kye kikola ekyo seyanika mu bantu navaayo nga neeyagalidde kubanga nze mpeza emyaka 18 naweza emyaka 18 nentandika okwesalirawo n'okwetegeerera ng'ova waka nga bakuwa buli kimu naliko omufumbo era nava mu bufumbo ki ekyaliwo ekyanzija mu bufumbo mbeera nga sisobola gatta bintu bibiri nagenda kufumbirwa ate nfuuke omukazi male nfuuke n'omusajja nga buli kimu nze nina okukikola ne ndabanga ebintu ebimu binyigiriza ng'ate ndi mu maka ga musajja nensalawo ne ŋŋamba eno embeera sijja gigumiikiriza ekisooka mwalimu obwavu ng'ate tuzadde abaana ekyokubiri mulimu obutasoma saasoma nze nga nze munene saasoma nakoma mu kyakubiri kati nzadde n'omwana n'omwana naye aleme okusoma ffenna tubeera awo taata azadde taweeredde nange sifuddeeyo ani agenda okuyamba munne n'ogutandika nensalawo nnyingire omulimu gw'obwanneeko nsobole okunoonya school fees w'abaana wali owazaalibwa muno nazaalibwa muno mu Uganda mukazi mu mukono nazaalibwa Mityana no wali mu bufumbo era n'obufumbo wabukolera eyo nabo nabukolera eyo Mityana kati lwaki walonda mukono wava eri street nojye okujja emukono saatandikira mukono nti we natandikira okwetunda natandikira mu bitundu birala naye nga bw'omanyi nti bizinesi bwegaana wamu ogendako mu kitundu ekirala naye bwe natuuka eno n'embeerayo ne ndaba nga ebiseera ebisinga abasawo bajjanga mu community okukola nga babuuza ani gwe tutuukiraku bannange ani anaatunoonyeza ku bantu okubagamba beekebeza omusaayi nga abakyala bagamba munoonye munene yasobola okutambula ate munene yasobola okuyita abakyala oguyingidde omulimu nagulimu era nga ngukola anti kati mbadenya tutambule mpola mpola tetulina kyetupapya tufaayo woba mu bufumbo wajja direct si mu mukono wasookerawo ng'ovudde mu bufumbo olwo gye nasookera akaalo baali bakayita lusozi mu Mityana akaalo ako kasangibwa Kalangala bagenda ku mwalo abavubi bwe nava mu bufumbo n'ogenda nasooka genda n'enkola mu bbaala awo naona nga toguliiko si byoliko nga si byendiko n'enkola mu bbaala ne bandyaza amaanya abibbaala ne bagaana okunsasula ne nvaayo ne nsiika ku byennyanja ebyennyanja ne bibula ne ŋŋenda n'envuba
mukuvuba nenfuna mu sente nensubula mukene nga mutambuza ku mutwe sente ne bazibba oli yamenya dirisa nayitamu n'atwala sente nedda ku zero nenzira ku zero nenfuna nsome nga te eddobo n'akatimba bikyaliwo n'ennyanja ekyaliwo asafu na plani egenda kuddamu kuvuba kubanga nali nfunyemu sente mukuvuba kuba naliko maneja w'amaato nembivaako nembiwummula nenzira mukusuubula mukene kati mukene esente za mukene bwe baziba kati awo nenfuna mukwano gwange n'angamba tugende mu bizinga tukole sente mu woteeri nengenda nsalewo mpereze emmere mu woteeri naye bwe natuuka eyo woteeri twagikolamu emyezi ebiri mugagga n'agitunda eri olana tuwegattako na musajja una mu byennyanja nga tuvuba siinayo musajja gwe nayagalayo n'okwegatta tuwegatta seegatta olw'ensonga tageti yange yali yakunoonya sente kutwala kulabirira baana bange olwazadde bamekima mabega nali nina abaana basatu bo baliwa wajajja abaana abaana kati bakulu omwali munsi kati ngamba baliwa by then abaana nali nabalekayo mu bufumbo ewa taata waabwe naye nga buli kimu nkitwala kuba baali balina okusoma nga nze maama wendi taata yali taweerera nga n'olugoye balina okulwetaaga n'obulwadde bwe bujja era nze ntunuulirwa kitegeeza nga kufa ababiri omu bwaba tafuddeeyo tusobola okufiirwa abaana oba abaana okubeerawo bwe batyo bwe batyo nga tebafunye mukisa guyambibwako bazadde baabwe kati mukyala bwantwala eyo mu woteeri ne tutunda emmere woteeri myezi ebiri ne bagiggala kati nga mpulira bwe nagenda eyo ku mwalo ogwo ne mpulira nga bagamba nti waliwo abakazi ba malaaya beetunda naye nga nange njagala mbalabeko bwe bafaanana ogenda kusooka kulabako nga bagamba boda ziyiye maali boda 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 ziyiye maali naye nga simanyi bwe bakolaki nga bategeeza ki olwo abakazi nga boda ziyiye maali ng'oluboda zireese abakyala nga zibajjawa nga zibajja mu bizinga ebirala nga zibaleeta oluusi nga zijja ku feri nga zibaleeta ne ziyiwa kwogwo omwalo omwalo ogwo ngwerabidde erinnya kwe nali bungo bungo noyagala okugendayo olabeku mba ndi awo bajja nga bana waliwo omuvubuka bamuyita umalu ne kato nga baŋŋamba akasia obalaba abaana bayiye ebyasi nga bitukula biti omu yali muddugavu naye ng'ababiri abasatu beeru ntunuulira abantu ndaba tebalina njawulo naffe abantu ba bulijjo wangi maama nali olowooza nti bagenda kujja bafaanana batya nali manyi baba bazungu abeetunda nendagenda okulaba tebalina njawulo sowani zetuliirako zebaliirako gwali olabanga ekyamaanyi nnyo nga ndaba kyanjawulo nnyo nga mpulira nakipyaaliwo ekyenjawulo n'ekyamaanyi ennyo kati gwali okitwala otya nga ndaba kati gwali obakungiriza nga ndaba bamaanyi nnyo bakitalo nnyo nga simanyi nti oba nange ndibeera omukwoki kwabo otandika okwegomba aa bamala kutunda woteeri kati neebuuza nvaawa nzirawa nembeera awo lunaku ne luziba nasibamu mu nyumba nga nebasi naye ne wajja omukazi yali mukyala mukiga nankonkona nambuuza kashiyo kolwaki konze nebase naŋŋamba ntuuse ku woteeri temwakoze konze munaye woteeri baagitunze ate nanyini yagenda kugimenya nambuuza lwaki tonoonyaako awalala konze kati eno manyiwaani tubeera awo nga ŋŋamba naye bw'ojja n'okola omulimu guno gwe tukola ojja kufuna ssente nambuuza oyina abaana konze ye bameka konze basatu nambuuza baliwa konze nabalekayo ewaabwe wa taata waabwe naŋŋamba naŋŋamba wandize nonookola naŋŋamba nze
sikaba school fees. Nangambo jakuda wera likile pressures kukwate ogenda okukakana ng'olwadde obulwadde bw'otagenda kusobola kujjanjaba nga wakugulira ddagala. Ne muganga sigukolangako. Yego gwe gufaanana gutya? Otugambye wali waguwulirako. Anti nga nguwulira mu matu. Sigulabangako, sigumanyi. Ah, nga tubeera. Ng'aleeta kondomu. Nga ngamba nno, ffe tubeera mu looji. Twetunda. Tienti ye. Musajja wa mmeka. Gwe weekolera akatale. Nakusinziira ku ndabika. Kuguswa nti. Ntienti ye. Kati akatale kokakola otya. Nti amula muziganya. Bwakugamba mutwalo ng'omugamba nze ezo sizikolera njagala esatu. Oba njagala etaano. Ntienti ye. Nga ngamba naye tujja kugenda eyo lusozi. Wano tewali ssente kati. Ah. Saamubuuza bingi nnyo olw'ensonga nali siinaamu na transport yanziza. Ate wendi nina bye neetaaga. Ah, nga tulinya boda boda. Twagenda obuyumba bweri bwa bifaafa. Bibaawo. Awo gwe nga mundabye ku nfaanana otya. Kyasi. Twali twokya. Nali naddawo nga neerabirira. Awo nga akulabako bwekijujulo ekipya. Nze nali mumyufu. Ogwo twotulaba okusenya enviiri. Twali mata. Naye ate olabye mu mbaasa bibayiye. Enviiri zaasenya naye ate era tukyaliko. Tugere mbaasa. Nga munnange nga tugenda lusozi. Nga tutuukayo. Nga batuwoba mpa akayumba kange ke kali kasooka ekyemmanga buzigo bwaliwo busatu nga naye bamuwaako okubiri. Temukapangisa? Tukapangisa 1,300 nga nkeesogga ne bokisi yange ya kondomu nga ngamba buli musajja ayingira bwe mumala okukaanya asooka kusasula ssente ze muba mukkaanyiza. Ko nze kale. Musajja yasooka okujja yali ampa 200 ng'agenda kukola ki? Firako bufirizi? Kusanyukamu. Nga muli mu ddakiika? Tetubala ddakiika anti kati bo bagiyita short. Nange ne munyonyola ne muganza ezo ssente sizikolera nange neewulira. Mpulira? Ne muganjagala 500. Musajja yali na mwoki wa manda. Ava gatunda ngasikayo ekisodde mu nsawo ng'akampa nga keyanjuluzizza bwe kati nga mugamba sooka okakebere tekaba akafu. Toyina na transport yakuzaayo eri nayo myimpanko gyokka. Tugere mbaasa. Ng'ampa 500 lwagimpa nga tuyingira akaggi nga nkazaako. Totya. Guli mulimu kati nga gwe bw'oli ku gugwo. Tewali tabu. Waliwo gw'otunia n'ogaana ye maamu no naamusobola. Ate bagamba yeeyambudde tatya nnene. Gende mu maaso. Nga munnange nga tuyingira. Ate gyali emeka ndowooza ng'esatu ogw'okuna. 500 giweddeyo. Nga nfuluma. Tunaaba bulungi nnyo ng'anaaba nga nange naaba nga nzizaamu suluwale yange. Nga naye ayambala nga tufuluma. Ng'ayita bbiya nga tumuseesa. Ng'ayagala kwongera. Nga tunywa bbiya. Mwenyini era yanywamu ekipeezi nga ngamba tuddeyo. Ziri zaaweddeko. Era etaano mirala. Tuli ku laawundi ndala. Ng'ayongera bajja nga mukaaga era bonna nabatwala olunaku olwo. Omulundi ogwo ku ssente zaabwe. Etaano. Ee. Kati olunaku lumu wakola. Omulundi ogusooka wakola ssente mmeka? Kati ono namukolamu 10,000 omuntu omu. Teyadda ku olwo. Kati bana abalala buli omu ne mukolamu 5,500 banne be yazze nabo. Naye munnange oli eyandeeta ye teyakola. Byagaana. Byagaana.
Kati nga bw'omanyi ebyokukola oluusi okoze muno takoze. N'omwokyayo okwo. Ne muwaayo 5,000 ne mugamba muganda wange gwe wanzigiridde. Naye naawe ekyemisana kikole ki? Kikubeeremu. N'asanyuka naye ng'era nali mulaba nga si musanyufu bulungi olw'ensonga. Abasajja okujja bonna ne beeyuna ewange ate yeewuwe tebagenze. Ate basasulirango awo kwata tugende. Naye bbiya baamugulira. Munnange ng'olwo olunaku luyitawo. Nga tubeerawo. Toyina ky'owulirako kikuluma? Siina kinnuma kubanze kondomu ngiwa ekitiibwa. Era omukyala oyo simanyi oba gy'ali kuba siddanga mumulaba bbanga ddene. Lwe mwavayo waddayo ku kyalo eri owasigalira ddala omu? Twabeerawo ne tumalawo omwezi nga gumu n'ekitundu nawo ssente bwe zife tulinganga abavubi. Ssente bwe zikendeera ng'ovaawo ng'ogenda ata walala gye zikola ki gye ziri. Zikendeera zitya? Anti oba olaba nga bakasitomensi gye baba bajjamu tebakyajja ate bw'obeerawo nga babadde bajja ate omulala bw'ajja gwe wuwo badduka ne bagende w'oli balabe n'oli ki kyakola ki kyayinawo. Abasajja batwabaaki kati bwe bamala okiraba ekiri eyo ng'ate balyoka bakuba litaani badde emabega. Kaakati nga bwe zaggwawo nga tuvaawo nga tweyongerayo nga tugendeyo bayitayo mu bbanga. Tutuuka mu bbanga eyo nga ndaba wantu wa lwazi nnyumba era nazo za bifa busubi. Kale twali tugenda mu bbanga eyo nabuuza owa booda eyatutwala kuba oli omukyala bwe twali tugenda namubuuza kati kondo mu muzijjawa nti tugulangule. Era ng'omanyi omugezigezi bw'abeera nga mpulira kondomu za gavumenti naye nga sizimanyi kuba zino ye ze yali ayina ali yagulangule. Kati angamu owa booda ng'amba waliwo ekitongole ekiryawo bumanji bakiyita sesako kirina sitoowa wanene wabeerawo kondomu nnyingi za bwereere. Konze nja kugendayo. Nga tugenda mu bbanga nasulayo olu nkeera nti nalina ssente zange nakola eri nziyina nga mukubira akasimu nga mugamba jjawo ntwale gye waŋŋambye ng'ajja nga ntwala yanvugira 200 amagenda 1,000 n'amadda 1,000. N'oziyoola? Nafuna nakakuti yamwe naziteeka ne ndeeta. Omulimu oguyingidde erya ddala? Olwo ntandika okakalabiza ddala omulimu gw'obwanneeko. Naye ku budde obwo nali simanyi nti ne banneeko bwe tulwala tugenda ku ddwaliro ne tufuna obujjanjabi bw'obwereere. Ku budde obwo nali simanyi nti neeko bw'otulugunyizibwa omusajja mulooji osobola okufuna osobola okugenda ku poliisi n'owaaba. Ku budde obwo nali simanyi nti neeko osobola kugenda ku erosi n'owaaba omusango nga sikimanyi. Naye nakola ki nga mbeera mu bbanga banaye nasiŋŋaana w'abaana abawala abaanirira ng'abaana beesiiga ekizigo ne kinoga nga ffe bino bisitwaiti byaffe bye tuzunga nabyo nga bisaaniiko sanja ku muntu nga siba enviri ziva kuno ne zigwa eno gayambala kagoye lubuto luli bweru ayambala akagoye empale eri bweru te munnange neewuunya ebya Katonda bizibu. Na bino biri mu Katonda? Waliwo atasaba Katonda olaba n'omubbi amusaba nga agenda kumenya kufu. Tugende maaso na munnange babagamba kati onaze agenda kukola kiwana ibwe osuddemu amagandula talina kabina talina fashion enviiri za straight kolo lwe natuuka saakola yadde omulema saamufuna naye nafuna omusajja ekiro yajja nnoonya nampa 10,000 naye 10,000 tulaga luddawa tufubutuka muli omwaki yamaani tujjamu eyina emmotoka
Mugenda mu motoka. Mu motoka ye wali nyumba ye. Kwa kwali kuva muri kusala mu lukubo kuyingira muno. Nampe emitwalo 10. Era azimpa nyimiridde mu mulyango gwa nyumba mwe nali nsuze. Twatwasulanga ebyaloji kati abasinga obungi bakajja babijanja wazi. Ngoli akola kibala kye ngafuna rumu emu ngateekawo mifaliso wansi nga mwebako omwo. Kati gwo omusajja yagala omukazi gw'ogenda n'opangisa loji n'otwala omukyalawo. Nange. Bannange bonna baali babasombye. Lwasigaddewo. Nze asigaddemu kati waliwo yali akomyewo. Okwebaka. Omukazi oyo yavuma nnyo omusajja oyo n'amuyiira n'amazzi. Namugamba ne bw'onoganjira nze nkugambye njagala oli namubuuza atalina kabi n'omwagaza ati. Namugamba nze kye njagala saagala kabi na kye njagala mmanyi we kiri. Mwami n'akwata ssente n'angamba nnyabo nina ssente zange 10,000 jangu tugende onoogenda oba toogende. Nange saamukaayanya akagali akasente ke nnali nkeetaaga. Sinnakola. Ate ampadde ne ze nkolera ozisingako bulijjo ku ze nkolera. Nadda nzi munda nga nzijayo kondomu zange nnya nga nzikuba akaleega ngamugamba tugende nga tugenda nga tuyi twavaako wali na wano nga tuyingira twatuuka munda anti lumuze eri bukando bulugundi butadooba nalina akasimu ka mapensa nateekako akatooki. Ate eri tebiba bya munnange nti nsooka kuweweeta nedda. Atandikirawo. Bw'oba tolina muliro gw'omanya oba okima wa neighbor ffe byonsi twagala kumanya. Mbadde osaka kuwaga. Ebyo tebibeerayo eri. Nga munnange olwatuuka kwasumulula nga ntunulako ku deeti tekali expired kankagiraako bulungi kamasajingako. Nganyuza, sifuwamu, nganyuza, nganyakwata eno ku katwe, ngamugamba nti kati leeta. Nga yeeyambula, basajja mwasobera. Gw'omanyi ne gw'otomanyi engoye ozimala ku mubiri. Tomanyi oba otutte musezi. I know. Agenda kwefuulira. Gw'otandikiddewo zonna. Mpale esaati olugiteeka wali, vesiti wali, saati wali, andaweya wali. Ebiddiriro bimanyi. Tumanyi munnange. Saa nkateekako nga tutwala nsonga zaffe mu maaso. Nga tumaliriza. Nga twebakamu. 12 kitundu. Teyalwawo nnyo. Ng'ekyeta. 12 kitundu nga ngamba mwana nyongeraako kaakalala. Ko nze nga zaawedde nga ngamba kale kankweyeza ekyenkya ngamba aye 3. Nga munnange muwaako. Nga tukolaki? Nga muddamu. Nga tuddamu kalutu kaffe kamu. Sije 13? 13 lunaku lumu. Nga budde busaasaanye. Nga baperuusa bbiiru banda. Nga nabako bulungi nnyo nga nyambala. Nga nzirayo wali. Kusala mu busazi mu lukubo nga nnyingira muli. Nga twatuuka nga nkwata mazzi nga naaba nga neesiga bizigo byange. Nasanila straight wange. Ebyokusiba enviiri saabiriiko nnyo. Ntayagala kweteekamu investinga mu business yo. Mba nkyali mu bbaafu, nkyali mu kunaaba. Nga wajjawo omusajja. Yalinganga abeera eyo wansi ku mwalo bayitayo kizira. Yali alina omuwala gw'ayagala yasanga tannadda. N'agamba ha. Kati oba nkoze ntya? Mbadde nzigiridde oli. Naye kantwale gwe nga mbuuza nnyabo oli wa mmeka. Ko nze nze ndi wa 6 kitundu. Nze bannaye sinawuliramu ku 1,000. Ab'omutwalo lwaki babiri makingi bye tuwulira nga mwe muli mu bizinga. Ebyo byalinga bya dda si bya kaakati. Kati baalinyira ddala. Kati sente zagwayo tezikyali. Byali bya dda. Tugende mu maaso. Nga ngamba nkoze ntya? Ngamba ng'oli wa bbeeyi. Nangamba munnaye nze nali neemanyirira b'ebiri gumu kitundu. Namugamba munnaye gira obalinda banaatera okudda. Naye nga weebali bo.
Bali wao. Bali tebanna komawo. Nga bwo era wabo. Nga muli mone yayiriddo no musajja gwena genze naye amazi. Naye wa wagumu kitundu. Yali tamwagala. Kakati. Nga naba kuba tuna twanabiranga wabali wo mulyango. Nga tuteseemu kakateni. Naye nga wokuba kakateni. Olaba ebifo eri yonna. Aye tunabirawo teri gavumenti wekwekako bawebikako. Maliriza kunaaba nga nze nkwata kagundi kaleesu kange nga neesibako nga nsimula mmala okusimula njiwayo amazzi. Mwami atudde ayimiridde awo wabweru. Kyeyava avaamu n'ayingira n'ayimirirawo ku mulyango nze ne neesumulula leesu yange ne neesiga ebizigo. Mmala okwesiga ebizigo ne nsanirira enviiri ne mmala okusanirira. Kyeyava ng'abba kati osazeewo kikonze ze nagambye ze zasongerako ate situulako. Nagamba koze ntya nangamba kamala okuva ku mobile man. Konze gwe bw'ogenda oli wa ddembe okudda oba obutadda bw'okomawo ojja kunsangawo nga nyambala namala okwambalawanabanga alabako ngatundia ng'ayimiridde mu mulyango nga nze ningo yali mu kamera waali kwegamba yali alabako wamba ne oyadduka ku mobile man.